baganda bange njagala kubabuuza ako tulabe ntuleko wano wenyini nyini tulabe kyekigenda maso namwe muli musobozi wa mmere obulimu guno gw'emmere nga abaguli mbaka abamaziga nti akatale kagudde bintu bikyatambula omusajja yasibanye sente yaffe omusajja yasibanye sente yaffe naye buli muntu ali eyalowooza abasuubuzi mwe mulina ku sente tetuziraba ze tuteeka mu mmere zeffe abufi omusolo taxi ne akodyo kaliridda wakasuula bizinensi y'emmere eno omusolo gwasusse obungi ku bintu omusolo tegw'emmere teriiko musolo bw'oyogera bwoti omuntu ajja kugamba nti amatooka ovaano gano olisuubula n'olireeta tekuliiko omusolo gwonna anti kakati omusolo we gutuukira ku mmere eno transport baagireeze ku mafuta ga bbeeyi tekwaireetera 13 ndigula gumu kitundu ituukira gumu 8 tebaligula 200 kudda waggulu wanebeyi y'emmere eri ku ettooke eri ku mbeeyi ki ettooke bagula ogumu 1.5 naye edde n'obulungi eddene nga sigala saizi eno bagigula gumu 3 gumu 1 kaakati bebeyi egudde kitegeeza oba enamba emmere gye wali oleeta kati si gy'oleeta kati enamba yakyukamu oleetanga enkota 2 kati oleeta 10 oba enkota kati obudde buno badde otuuka mu kyalo olw'ebbeeyi era bwebanga ebbeeyi nneneko era oleeta amatooke matono ogenda n'akakadde ng'osuubira kuleetayo enkota zo nga oba nga 10 n'okusoba oleetayo enkota 7 olwouva mu kyalo okutuuka wano nga yakusaze dda kudda nga lonsawabbeeyi sijja kuddayo era oba olina ogaleeta tuyinza kukola ki okulaba nga ebizinensi y'ebirime naddala y'emmere ey'amatooke eterera kufuna maketi bw'ogamba tekatee tulina kafunda omuntu ajja gamba nti olimba kuba abantu bangi ate emmere esinga okulibwa mu uganda matooke aye tuli bangi mu central wano naye wano wetukolera wafunda batugobaganyawo akatale wemutundira wafunda bali badde batusalira ku magezi batufunira akatale wetusobolawamutundira kabalaza k'amaduuka maduuka n'omugaga bwajjaga n'amatooke nga boolabaga kasuka eri mu luguudo mwala lwaki temuyingira mu katale katale teri bifu bimala emmere eno tejaayo emmere tulikula enkota 12 omuntu zaleeta akatale kitegeeza katono era kati eno yonna tolina munda awo wesobola giteeka bamusalawo okutundira wabweru naye ate kansa etugobaganya kiki ekiyinza okutundibwa ng'ogyeko amatooke ekibadde kitambulatambulako obulungi nti abo ogendako mu gundi eyo bitambula bulungi bw'ogendako mu nsujju obazize ziriko obulungi ebintu ebyaminzaani bitambulatambulako omuceere cere bijanjaalo byokupima kuminzaani ebyo bitambulatambula kusinga ku bindi ebyaffe ettooke lino okufa wembaali lireese limala bbanga kyogamba nti kati linsaze lifudde lyetaaga ennaku 2 ennaku 2 nga ntono nnyo muganda wange ennaku 2 liba lyengedde ebiri nga gikusaze nga likusaze gumu kitundu bizinensi yammwe namwe walayi yakusiba mutima bwogamba nti ennaku 2 obamaze eitha liba lyengedde oba lifudde galaba galigali gatuukira 2 naye gwe jjaddigula 1 liba lyasaze dde 1 ate nga tolisuule ate nga sisobola ddisula njagala nkamulemu kale ndabe kenjijamu akaddawo kaddewo asobole obuteekwasamu bwetooke lyanfeerako ddala lyonna nneme kufiirwa kyenkana keni obubaka bwo bwalibadde butya eri omuntu oyo akulaba gwekikwatako ku mbeeyi y'ebirime bino bwekikwata ku bbeeyi y'ebirime kutunirayo ku maketi tusobole otunda ebirime byaffe nga tufuna kasente batuyambe batuzimbire ku butale buno tufune ebifoomu mwe tuteeka emmere naye kati wano ku sitwiti tubonabona oyo kolansi gwolabaayo kyemmere eno nebabukabuka yonna neggwawo kolansi ayo kyemmere ajokya omusana ogenda oddijjawo nga wansi liringa erikaze nga likaze ligubye nawe bwe ndikukyusisa bwe nti oligula ebibalirabika bubi kale emmere erina kumibwa etya eno mmere yeetaaga kumiwa mwambuleera mbwa midaala munda mu katalo neyanziza bwana keni ate gwe bakuyita ni muganda wange sibampita lubega daani daniel nebana b'ekiwangala mwena muli b'ekiwangala mbasoma nkula soda abakyala mubanyiwo mbasoda abakyala simanyiwo yategekayo ekivula edda nga nakatandika okukola kubukedde nesigenda nga tanneekakasa oba nsobola okukola bayitawo kyamuka manyiwo mbasoda manyiwo
ne sodo ya ina machati manjeka abechuwa mutrudo mula ali abudabi eyo sebo yakolera achikubira eja achikubira nafe tuli bantu chikubira wano neka tuino chitochi bachita soda nacho twachuma soda nechi ina machati manje ngaka sodo yo mukuru mubanda bilabechuwangala baganda bange mwe balenyo tubatumide ka bechuwangala kantumire ku bakadde bange bonna abanda bakabuke de tv mbala musiza ko be bale kunkuza nemba mwana mukozi okay neyanza neyanzege Kali mzee. Gitambula gitya. Tichatisha bwe gitya. Osanze lero tumukogera ku bei ya mmere. Ate nange ne chinkwatira mu kuba mwe nali ntambulira. Chikwatira wa otambulira mu chibu. Nze mbadde ntambulira mu kasoli nga ndi mulimi ate nga ndi musubuzi. Obulimi o business yo kulima kasoli. Kasoli agudde dala akatalo okwechekani. Yagudde era kyatunyiye nnyo. Mbuli yako cheki sudde bei ya kasoli. Bei ya kasoli nze twakitadde ku government. Kubawe tuchitira ku government kijikwata ko kuberange bey ebirimeri mwa ngabwe government kwesinzide kwetekesira ku byobulimi kijikwata ko kuberange teka bakatala akachi akenkomeredde ni yabivako yabirekera basubuzi kati omusubuzi nanyigiriza nnyo mulimi era abalimi abasinga bonna bonna babiduseme abasubula kasoli babagamba kyeki muguze bey entono ne bey entono bagamba twena najima mtu wali ate basubula kati tuweza kola kyo kutereze bey ekiriwe kita ekikyasinzo okutuluma Government egena netugamu kolee ki mulime abantu netukola ki netulima netulekayo sente malimiro na sente zonazi tuluka muno zikola ki zifa bufya tena yongero tugamba munyikiro kola munyikiro kola nenga byenna bitukola bikola ki sente ka enyigide mu kulima agenda kola ati ya agenda kufa bwavu omulango gukubirani era tuyambi muzeyi yenyini atuyambi ati taveyo kuogera ku mulimi nga ye president nabireka mu banga eyo system amanye nti egudde tujja kufunamu teyi kufunamu neyanziza webale nyo bali jadda bakuyitani amanya amanya gange nze nabongo Timothy yeah. Webale